mkuru Mpuuga agamba nti kizibu nnyo okugaba ebisanja naye n'ekirala nga tonagenda ku eyo question mkuru Senyonyi, did you consult the people kubanchi wa ebiseera ebisinga wabirawo kubanchi njagala tandikira wenyi proseseno tutte almost mwaka mulamba twateekawo akakiiko akabadde kakulemberwa owekitiibwa Segona n'abalala baze beebuuza ku stakeholders ab'enjawulo abakulembeze baffe ku mitendera egy'enjawulo abantu baffe ababulijjo in different ways by the way bwe twalangirira bwe tuti ndooza mwakuba nalaba nammwe mwabuuzaako ku bantu ng'olaba reaction y'abantu ba bulijjo nga bagamba ekirungi ekyo lwaki omuntu alemerayo abakyopozinga bebana abamu ba eliti abasomyeko ab'oluzungu olungi nga muganda wange Tabalanga bafuwa oluzungu ne lugwayo lwonna kyanza okwogera nga pulinsipo mpozi ne baddombo of course bo tebatwagaliza kakati ddombo agenda kuwa advice ojiwulize ng'ekyagala kukuba kayondo ku mutwe nakugambye nti nkwagaliza So wewawo naye era ngaba mubaga Museveni munnange twagala togenda naki so twebuuza ku bantu ab'enjawulo okay if you did a survey and I want to challenge you nga NTV mugende ku street mubuuza abantu buli kumi ojja kulaba nti maybe 6 or 7 bagamba kyekituufu ekyo ekyokkola obuzi bwe tulina abakulembeza okulemera mu buyinza okay so consultation yakole of course togenda kwebuuza ku buli muntu sekino mu all the millions of Ugandans or people who are supporting anachi naye ogezaako n'olaba nti webuuziza abantu nga bagamba nedda kyekituufu ekyokkola ola ne mu ara gye kiri omuntu agenda mu ara myaka 10 n'ovaayo abali ne bayingira ensonga eno eya experience kansi njogere ku experience munnange kuba kuwabya bantu okulowooza nti kakati Senyonyi bwe yayingira parliament experience yatandikirawo nidda nali mawulire okumala emyaka 14 all of that is experience kati honorable Domba agambye nti mirimu kosa Senyonyi kwasaganya nakinaki kyatandikira olaba studio eno natulanga wano munafuzi natula wali ne musoye ebibuuzo ebyekusa ku accountability sente mwafuna bwezi ti accountability mwawabwe muti zino zalaga wanaki kyatandikira wano of course nawe alaje natandikira nga sina jawa no ku NTV for 14 years suka gati bonda ya mwalimu kosese nga bibuze bibuzo sitandikidao so mleme kulowooza nti kati experience itandikira wali omuntu nga yingidde mu parliament no abantu babadde eyo nga bali mu zero farms eyo na experience aze nayo babadde bakola emirimu egy'enjawulo okay it is very few people ndi avude ku campus nayingirirawo parliament gaba odonga oto nabala babera batono ne abasinga abadde era mu business world abadde wa eyo na experience but kuzisa wali so it is not true ndi akakati experience mbu mutandise butandisi wali yee kwanga nawe ono budongo chimanyi ndi wali abantu ababadde mu parliament myaka nga 15 tobawulira ku flo mu committee tebali iyo ne mu constituency obo lyao tebali iyo of course last minute ajja abantu bana abaka sente bana ne na dayo ne ngo mtu nuloga enono naye mubaka no mwekanga ni bagambe iyo ya nabadde wa ne myaka 15 kati iyo na experience naye mukoze sachi tomuulira ku flo tomuulira mu committee taina wali kakati aha experience bye bichi ebyo so tuleme ku kuwabya bana Uganda ya experience itandikira wali nedda Jovu deyo na honorable domo sima inje walinga tuna ingida parliament na hivyo wate wava campus na ingida street uinaje watandikila era no building doko elegiri president and hivyo na all of that is built on so tuni za government watandikila mu parliament ngoli blank how hapa kuruonda ba mbuzi inga wakababu be completely ni hivyo bakulaba mwensa kuruachi experience je bakulaba embe bakulaba yozoku la that is experience so tuni za government etandikide wali no that is not true na ye nechira nti of course experience gabe tugambye regained enabalala bajifuneko what's wrong with that ba Museveni batukala kasika tugenda myaka 40 bawoza experience naye aha tutulonde report card yabwe kubanga abaddewo n'abantu abasinga babadde nabo bawutafiire ba Moses Ali musajja watu mulabanga mulwadde emirimu takyagisobola naye bamutisa emirimu ne nga musajja ono bawonyabonya waki honestly omulabanga munnange ali mbuzi buyetaga agenda kuwumula afuna obujjanjabi naye bamutisa emirimu second deputy prime minister can you imagine ani oyo ono Moses Ali musajja mulwadde akaddiye awatali buzibu kubanga fena tujja kaddiwa omuntu inasobola okulwala naye kati waliwo otuka stage nga
honestly tewetaga kusumbuyibwa mirimu ng'egyo n'abalala bangi babaddewo ebbanga lino lyonna bawuza experience naye tunuulira ebyenjigiriza tunuulira ebyobulamu bawuza experience kubanga if things have been getting better completely awali gambe kale naye tunuulira obote bamukubira esasi wano ekololo ne bamuadmitting emulago 1969 ne bamujanjabirayo Nika kati mwa Museveni kisoboke echo juzi mwalawe Natasha yali agenda kuzala ni bamuteka ku presidential jet ni bamutwale Germany nazalirayo zali milioni ngapi bili zako si what that time of course zali leo ziba nyingi nyo nagamba nti azo ngenda ze sasulidanze kuva mu msawo yange nika akano babaka that time bamuga kale tuwe receipt yeraga tiyajibalaga ee abawandika story you know yali onebose muju nelinda nabusai kati akolani mwa Museveni nga press secretary we sebintu bichuuse kakati ngambo tyanji experience eno kale mwinzo okubeba yambi oba mungeri kite tumanyi ne kakati bana Uganda bemukulembera bemufuga bajifunyemu batya nga things are not getting better bagenda ne bagamba nti ah ola batutambudde muko munange bosimbula nova wano ngabo enva wano era nina jenda gake walako bosimbula nova wano nti ogenda Masaka kizo kutwalire sawa katugame nga satu okay nebo waita we sawa bili olivusega Omuvi nze otambudde muko ne waite sawa nya olichengera totambudde otambudde naye awo ino kubera mu bange lyo na so bagina ne bawoza anti GDP luli yaliweti kakati yaliweti so experience yawe iyi myaka 40 bana yuka ne tabaji ganyudwa mu buli kimu cheyo yongedde kuno ne kakusasika okay senyonyi gatufunde ku experience kuno kulabikanga there is a sija kuita butakanya wabula omanyi buli muntu abera n'endowooza ye waluwonga kirabikanga endowooza ezimu ezitakwataganyibwa owulira honorable Mathias Mpuuga bwayogera kati abantu nga bwe mugenda bakola muti naddala mu kibiina okusobola okuharmonize nga that position cause for a party position to be accepted in public eina okubanga at least ne top management ekoze eki munanga mugenda osinze naye ekirabikanga ekyaganyi kati saawa zino okusookera ddala of course buli muntu ayinza kubeera n'endowooza nga yeemu okay ne mu delegates conference mwalimu abato n'abamu nga balina endowooza ey'enjawulo naye ne bagamba kale majority has taken the day ne honorable Mpuuga lwakubanga oluusi abantu bagenda ne bajjayo ka clip akatono ne bw'otunuulira interview na story nagira ba Queen TV enamba yonna kati mutulazeeko kano enamba yonna yagamba nti yes nange nawaayo endowooza yange mu process ya consultation abamu bali bagamba ati bamwebuuzaako niba olaba story nakyogera nange nawe ndowooza yange mu consultation nga ndowooza ebisanja tibyetaagisa naye abasinga balabanga kyetaagisa yes democracy took the day tujja tambulira awo tuzimbe ekibiina kyaffe so naye tagamba nti kakati ndi munyivu endowooza yange tebagitwala kuba naye akimanyi it had to be subjected to a democratic process okay so abalalira baninga ye nga bagamba naine ndowooza ey'enjawulo naye majority took the day kubanga gwe musingi ogwo gwe tutambulirako ogwa demokrasia so naye tagamba nti kakati ndi munyivu abantu bano enzeropu yenze ki tebampuliriza si bwagambye era netugambye nti munyivu anti bwe mugezaako okukirago kiprojectinga naye mu story namba byonna bye yayogera yagamba yes nze eno yali endowooza yange naye abasinga nga balina endowooza ey'enjawulo kyekitwala olunaku demokrasia wati bw'atambula era bwe yayogera so kakati mugamba muti anti kakati ali mukontana n'abalala na kino si bwe kiri kubanga naye agambye yes eno yali ndowooza yange naye majority nga balowooza bwe bati which is okay in fact ekyo kyokka kikulaga how democracy should operate ndinabakulembeze ab'okuntiko abalina experience naki tebajja kubuldozinga kibiina ne bwaba pulezidenti ndi ayinza okubanga alina endowooza ey'enjawulo naye abasinga bwabanga balina endowooza ey'enjawulo that's okay that's how democracy works ng'otambulirawo why not okay honorable Dombo okkiriza nti omuntu asobola okukola ebisanja bibiri naye nga ali useful eri eggwanga oba eri ekibiina kye kuba kati ono gw'obuuza yamalayo ebisanja nga bitaano era n'okuvaayo bamufumula bufumuzi yali akyalemeddeyo kyenjagala tubuulire kuba wabaddewo ensonga ya experience ndowooza senyonyi ajogedde ye nga agidownplayinga so omanyi it's an important naye sigamba nze kyeŋŋamba experience etandikira wali etandikira mabega wansi otherwise kati byanjogerako abanga agamba nti byali tandise